Crested Cranes esobodde okugenda mu byafaayo olwaleero oluvannyuma lw'okuwangula ekikopo kya CECAFA Senior Women's Championship nga guno gwe mulundi gwayo ogusoose okuwangula ekikopo kino. Crested Cranes bakubye Burundi goolo 3-1 mu mpiira ogwakamalirizo mu maaso g'abawagizi baabwe nga be babadde abategesi b'empaka zino. Ekaput, turn away again. Ekaput with a chance, can we get the net? Crested Cranes eyamaze mpaka zino nga tekubiddwamu teyaluddewo okusanga katimba ng'era mu ddakiika ey'okubiri Sandra Nabweteme yatadde akapiira mu katimba oluvannyuma lw'okusala omukwasi wa goolo ya Burundi. Ekwaput Fazila eyatutte engatto y'abasinga okuteba yatebye goolo ye ey'omukaaga mu ddakiika ya 43 okuyamba Crested Cranes ne goolo 2 ku bwereere. Mu kitundu ekyokubiri, Burundi yatebye goolo yaabwe mu ddakiika ya 47 nga Aniela Rankunda yasobodde okuteeba wabweru wa boxi. Crested Cranes bakakasizza nti ekikopo kyabwe mu ddakiika esembayo nga Sandra Nabweteme yasobodde okuteeba goolo mu katimba. Crested Cranes emaze mpaka zino nga bawangudde emipiira gyonna 5 gye bazannye nga batebye goolo 15 ate nga babatebye goolo 2 zokka. Ttiimu zino zombi kati zigenda kutunuulira empaka za Africa Women's Cup of Nations ezigenda okubeerawo omwezi ogujja e Morocco. Nuwa Walakira, CTV, enjuwe golobye.